buli wezigira ezimu ne zireeta musisi ensi yaffe ekyuka n'ebyo ebiri mu nnyanja kuba ze mmenge enkulu wansi bikyuka n'ebyo ebirya ku bulamu obwo ebikolwa by'abantu nga ffe bye tuli mu kukola kati kuba ffe gye erisinze kati okufuuka epambi ku nsi eno. We are the dominant force. Ffe ng'abantu ebikolwa byaffe bitandise nabyo okukyusa ensi eno, bitandise okuteeka obuvune n'okulumya obwengula. Ebikolwa byaffe birumya wansi ku nsi kwennyini, birumya amazzi, the hydrosphere, nkugambye birumya biosphere, ebyobulamu, acid surface ne hydrosphere, ewamu ne atmosphere, nga tutandise amataka agaliko ebibira ebingi obisaanyaawo ng'emiti egyo egimu tegire. For example, emiti nga bolaba omuti gwa nakayima emubende mu nsi yonna ogisangaawo ku lusozi lwa nakayima, era emiti egyo giri 99 gyokka, tewali walala mu nsi wosobola gisanga. Kati singa bajja ne basendawo ku lusozi waggulu eyo nga bwe baali baagala oteekayo barracks ne tuwakana, emiti egyo ne giggwawo, kitegeeza gijja bagigenze olw'ebikolwa by'abantu, olw'okuba tuvuba nnyo ne tukozesa amayanja tutandise okugakyusa. Kyova olaba lipooti eraga nti kati pulasitiki mungi nnyo mu mazzi wansi. Amaato gaffe ag'amafuta, emmeeri ziteekamu amafuta amalala tugasima wansi, agayina okuba wansi nga twetaaga okugakozesa, naye nga tugasima nga tuyita mu mayanja, galeetera ebimu eby'omu nnyanja okufa. Tutandise okukola amakolero agafulumya omukka ogw'obutwa gwe tuyita greenhouse gases, zitandise okwonoona ensi. Era ebyo emikka bwe gityo gyonoona olububi oluliko omukka ogwa oxygen, olwakolebwa omukka gwa oxygen obutatuukibwako musana kutuyisa bubi, olububi olwo lwe tuyita ozone layer. Era tetukomye okwo, ettaka tulyonoonye tulifuuyidde nga tukozesa sayansi, tuyokyeza empiira, ebbanga tulyonoonye, ennyonyi ziyisaamu emikka egy'ettabu, ne omutindo gw'amazzi tutandise okugateekamu chemicals, chlorine, fluoride n'ebirala. Kati ebyo byonna bisomebwa mu byafaayo by'ensi okulaga nti ebibeerawo ku nsi bikyusa ensi, we impact the earth okusinziira ku bikolwa byaffe. For example, mu bitundu ebya North Africa, mu mambuka ga Africa, mu bifo ewalinga Algeria, ebifo ebyo ebyokwetoloola awo Algeria, janguko mu ggwanga erya Chad ne Niger, eddanga n'abantu ku nsi kwe waliwawo ennyanja ennene eyenkana sayizi y'ensi nga France eyayitibwanga Avion Sea. Avion Sea yakala lwa bikolwa by'abantu n'okuba nti baalinga badomesticatinga, kuba abantu abaddugavu be baayawula ebisolo bye ebimu eby'obulungu ne batandika okubeera nabyo, kye tuyita domestication. Mu kubeeranga nabyo ebisinga ne birya, kubanga byalinga birya muddo, nga n'abantu balya muddo okusinga n'ebimera, ne kitandika okuleetawo eddungu gye tuyita Maghreb oba Sahara lwa bikolwa by'abantu. There is no any fool agenda ova kugambe Katonda yatonda eddungu, bantu be bateekawo eddungu. Okay? So, ekyo kyekifaananyi kyensoose okusiigira mu ssomo gye tugenda okuba nga tunnyonnyoka. Kyemmanyi tujja nalyongerako ne Sande eryeddako, kuba lino we tutaalitegeere byonna byonna bijja kuba bikubuzaabuza bye tunaasoma nga ku Sande wano ku Human Planet, bijja babikubuzaabuza. Kati mu ssomo lino tujja kubaamu
n'amasomo 7. Amasomo 7 kwago essomo ly'okuna tujja lyawulamu ebitundu 4, ery'okutaano tujja lyawulamu ebitundu 5, ery'omukaaga tujja lyawulamu ebitundu 7. Mu masomo gano tujja kusoma ion, tusome geological time scale, obudde kwe tubalira okuva ne mu mayinja n'ensi we yaliwo, erijaba lyakubiri. Essomo ly'okusatu tusome solar system engeri gye yatandika, planet zonna nga we ziri, n'omusana engeri we gwebumbamu, si bwe bagutonda bwe gwebumbamu, n'esseŋŋendo zaffe engeri gye zeebumbamu. Eryo lyakusatu. Eryokuna tusome ebiseera bya Hadrian ne Achion Ion. Wansi w'eryokuna ngambye tujja lyawulamu obutundutundu 4. Mu eryo tusome omwezi engeri gye gwebumbamu ne material eva wano ku earth. Tusome sseŋŋendo ezasooka, first continents. Tuveeko awo tusome ku mayanja, semayanja, oceans n'obwengula ne atmosphere. Then mu eryo essomo ly'okuna tusome origin of life. Bwe tulimala awo tugende ku ly'okutaano kye tuyita the protozoic eon. Mu protozoic eon tujja kwawulamu obutundu 5. Akatundu akasooka tusome omukka gwe tussa omulungi ogwa oxygen gwatandika gutya. Tuddemu tusome planet earth we yalinga omupiira ogwa balaafu kye tuyita snowball earth. Essomo eriddako awo wansi tusome engeri obutafaali obw'obulamu gye bwatandika okweyawula, eukaryotic cells. Akokuna wansi w'akokutaano tusome ze tuyita supercontinents nga semazinga zino tezineekutulamu, supercontinents ezaliwo mu protozoic era. Eryokutaano tusome ku kye tuyita late protozoic climate n'obulamu. Tugende ku ly'omukaaga. Ery'omukaaga lye Phanerozoic eon. Tusome nga emmengo z'ensi zitambula, continental drift. Tusome ku paleography n'embeera y'obudde climate. Bwe zimala otambula wansi wali eryo lirina ngambye obutundu 7. Tusome Cambrian explosion, ebyennyanja bizze, ebinyonyi bizze, ebiwuka, tutandikawo biraba. Tusome wansi wabyo engeri gye byava okuva mu nnyanja, okuva mu kyennyanja kye tuyita Tiktaalik ne Pikaya, engeri gye byajja ku ttaka okutandika okubeera ku ttaka. Tutandika okulaba tetrapods engeri gye zajja. Oluvannyuma lw'ekyo tusome extinction, byaggwawo biti ebyo ebyedda kati tubisanga mu mayinja. Okuggwawo okwo tujja kuba mu myaka obukadde 6. Kati awo tuddemu okulaba obulamu nga bukomyewo, diversification eya mammals. Tutandika olaba zi orangutan, tulabe zi gibbons, the age gye twandise of a great ape, zigorira, chimpanzee we zivaamu. Then wansi walyo tusome human evolution, abantu nga bwe twajja n'ebyasigalira byaffe. Awo nja kuba sikuzaako ngalo, nja kuba sikyakuzaako ngalo ku ebyo obwiki nkugambye si bingi kuba twagala okumanya. Bwe biba bingi genda osome wali ebitini, ffe tuleke abagala okusoma ebingi. Omanyi babatiisa nnyo ebingi, alimanya ebingi bali mubuuza bingi, alimanya ebitono bali mubuuza bitini. Gwe weebuuze ebbanga lyo lyonna okoledde kulaba Katonda, lwaki oyagala omulaba eddakiika emu oba sekendi emu nga omanyi bitini? Musaleko nga grand abut omugambe omanyi byemanyi, njagala mbale naawe emyaka nga 10 bagambe nayo naani ayo alemeddeyo ku line nti oli amanyi bingi akyamubuuza. Okitegeera? So kati katumanye ebingi. Katusooke n'essomo eriyitibwa eons ezo ezisooka nga twekenneenya. Kugambye saagala kuleka jjinja nga tetulivuunudde, saagala kuleka jjinja nti ate era saagala kubiyitamu lukwakwaya, saagala biyitamu lukwakwaya. Katusome eons, nkugambye obudde
obwebbanga eddene mu kye tuyita geochronology nga tubalirira ensi mu budde bwayo. Obudde tububala nga tuyita mu myaka egy'obukadde emabega, million years ago, era nga buli unit evaayo n'ebeera nga yeesigoma emyaka akakadde kamu emabega. Kati mu byafaayo by'ensi tubyawulamu mu iyoni nnya ez'enjawulo, nga tutandika n'emyaka gye twandiise 4,540 million years ago, ekitegeeza egyo emyaka obuwumbi 4 n'obukadde 540. Naye nkugambye mu iyoni tuzibala buli mu unit nga tuziyita million years ago. Kati wenkugamba 4.5 billion years mba nkikugondezza, naye mu geochronology tuba tukiyita 4,540 million years ago. Okay? Gwe noziteeka mu billions nga tulaba formation oba okwekola n'okwebumba okwa planeti yaffe Earth. Ndi ku planet Earth okusinga kuba programu yaffe tugiyita human planet, okuli abantu. Kati buli kiseera ekyo kyalabanga eky'emyaka egyo obukadde n'obukadde, kyalabanga enkyukakyuka mu ebyo ebikola ebbumba ery'ensi, era buli kiseera kyalabanga ku mbeera y'obudde ng'ekyuka n'obulamu. Kati buli kiseera ekyo ekya iyoni, buli unit nkugambye tugibalira million yayo, byawulwamu ze tuyita era. Era tulina iyon ne tuba ne era. Kati iyon buli emu eba divided mu era, egabanyizibwamu mu era. Kati nga kiraga era nazo mu kaseera era tutuukera ne tuzaawulamu ne tuziyita periods, ne period nazo ne tuzaawulamu, Cambrian period, this period ne tuzaawulamu ne tuziyita kye tuyita epoch. Okay? Era nkugambye iyoni ziri nnya zetumanyi. Ey'emyaka 1,450 egy'obukadde, 4,540 million years ago, katugiyite mu simple term emyaka akawumbi obuwumbi 4 n'obukadde 540. Eyo iyoni gye tuyita Hadean. Kati ntandise okuzikunyonyola bulungi. Mu kaseera ako gye tuyita Hadean ion, mu kunnyonnyola n'ebyuma ebya ssayansi bitulaga ensi nga eyeebumba mu nfuufufuufu n'obuyinjayinja okwetooloolanga kye twandiyise omusana, the protoplanetary disk, solar protoplanetary disk. Era mu biseera nnyonnyola iyon tujja kulaba omusana gwatandika gutya. Ntandise mpola mpola. Buli kye mmala okunnyonnyola eno waggulu kigenda kuyamba nga tutandise ogenda eri wansi. So kati goberera. Mu myaka egyo tewaaliwo wadde obulamu, era nga ebbugumo n'embeera ey'okubala okunyogoga n'okwokya. Okwokya kwe kwali kusinga kye tuyise temperature. Era ng'awo waliwo ebikolwa eby'okuwanda omuliro ogw'olwege kye tuyita volcanic activity. Era ng'ensi yaffe teriiko bulamu, ng'eringa kye twandise nga bwe mukiyita mu geyeena nga gye babatiisa naye nga teri yali agirabye. Kati kwe kugiwa erinnya eryo iyoni eyo okugiwa erinnya erya Hades, kubanga mu Bagriiki
mythology katonda wa Gehenna bamuyita Hades kati wano kwe kugiyita the Hadean Ion. Lwaki bagituuma Hadean Ion n'okugituuma Hades w'Abagiriki? Kubanga enkola eyo ey'okunnyonnyola okwo science okwo abazungu n'abascientist nga bannyonnyola okubitandika obikuguka bwe baali bakutadde mu buddu ebibyo tebeebuuza na ku bakatonda bona kumanya ki bateekawo batwala nga ba first civilized Europeans Abagiriki. Kati mu kaseera ako nga obwengula n'ebbanga gye twandiise atmosphere nga eri nebula. Kiki kye tugamba nebula? Nfuufu mu kaseera ako. Era ng'enfuufu eyo weeri mu biseera ebya Hadean omwezi mu gutandika nagwo moon okubeera nga nagwo gubumbibwa oba nga gwebumba olw'okutomera ne planet eno eya Earth. Omwezi nagwo tujja gulaba mu maaso awo nga gubumbibwa. Ndi mu kunnyonnyola Ion eya Hadean. Kati Hadean Ion ebyo bye birimu. Ne tugenda mu Ion eyitibwa Achion eva ku myaka obuwumbi 4 paka ku myaka obuwumbi 2 n'ekitundu. Kati amasekati g'obuwumbi 4 n'emyaka obuwumbi 2 n'ekitundu tutandika okulaba obulamu obw'obutafaali obwa cells ze tuyita prokaryote. Obutafaali obw'obulamu nga bw'ogamba body cells, bw'ogamba sickle cells, webityo. So tuba tuli mu kulaba prokaryotes. Era mu bintu ebyayina sero bwe zityo mwe tujja okulaba kye tuyita blue green algae, enkonge. Those were photosynthetic prokaryotic organisms ezina blue pigment nga bagigaseko ne chlorophyll. Okay, tujja kulaba kingdom eya monera ne prokaryotic bacteria ezitandika n'obuwuka obwasookedda bwe tuyita primitive pathogens. Era bwe tugamba prokaryotes tutegeeza obutafaali obwo cells obutalina lububi kungulu olukwata material enkola bulamu. Kitegeeza buba tebulina membrane. Abatoloka mu bibiina bya science this time muwedde kuba byonna tugenda bikwasaganya. Era mu Achion Ion ebyo obulamu mwe butandikira ng'era kitandika okuva ku luberyeberye lw'eyo Ion mu bikolwa oba mu nkola gye tuyita biogenesis. Era mu kaseera ako aka Achion we tulabira continents oba mazinga esatu mu kaseera ako nga teziri nga we tuziraba kati. Awo zaali 3 nga waliwo eyitibwa Ur, that is UR, nga waliwo eyitibwa Valbara, VAALBARA, that is Valbara, nga waliwo emanyikiddwa nga Kenoland, ORLAND, we tuzituuma olulimi olwa sayansiya mu kaseera ako kyekizitutuumisa ekyo. Kuba kati waliyo omusirusiru oba omugezigezi abuuza nga tewaliwo bantu ani yazituuma amannya ago. Tuzigatuuma nga tulaba bye tuvumbula mu mayinja. Netuga kati okatugambe mu biseera ebyo erina kuba Ul. Okay, wano waliwo omulembe ogwaliwo bwe gwamala luvaawo ne mutandika oguyita omulembe gwa kigatto
abaaliwo bo baali tebaguyita kigatto ne mwe abajja mwe mutuuma kiri ekyaliwo. So mu kaseera ako embeera y'omu bwengula n'ensi nga bweri nga ejjudde emikka egiva mu lunyata oluwandiddwa ng'omuliro volcanic n'emikka egitasika greenhouse gases. Okay? Eyo gye tuyise Acheon. Kati Acheon ion bwevaako ne tudda nkugambye ziri nnya ne tudda kweyitibwa proterozoic ion PROTEROZOIC. Eyo ng'etandika ku myaka obuwumbi 2 n'ekitundu paka ku myaka obukadde 541. Era ekigambo proterozoic ion eyo oba ekiseera ekyo eky'obudde kitegeeza ale life, obulamu obwasooka. Kati awo tutandise okufuna obutafaali obujjuvu nga bwe tubulina kati, eukaryotic cells ze tulina kati, abantu, ebimera, biki. Kati ezo eukaryotic cells zosanga ne mu miti ne muki ne tujja ne tuzaawulamu sekerenkayima cells, korenkayima webityo. Era n'obulamu obutandise okubanga bweyagalamu butandise okujja, tutandise okufuna ebintu ebiwangiro ebirina obutafaali obungi obw'enjawulo nga sikamu. Nti olina cells nyingi, kino kina body cells nyingi, guno omuti gulina cells nyingi, multicellular organisms. Bacteria buka we butyo okuva mu nga alugi mu nkonge butandise awo okuzaala omukka gwe tussa, era n'okutandika okushepinga oba okusongola n'okuteeka obwogi ku nsi kati nga we tugiraba okubanga eyina obwengula obw'emirundi 3, third and current of the earth's atmospheres 3 n'eya katikati, nga kitegeeza emiti, ebimera ebyasooka, oluvannyuma ebisolo, era n'obulamu okuva mu zifangi mu kaseera ako ne butandika okulabika. Era mu kwangugwa n'okusembayo kwa phase kwa ion eno eya proterozoic, eno ye yayita ate mu kaseera ak'ensi nga ekutte balaafu yonna kye tuyita snowball earth. Era nga kiraga planeti yaffe yasobola okubanga egenda ku temperature eziri below 0 ng'egenze mu negative mu kunyogoga. Era mu kaseera ako mwe tulabira continents ezimu ku ezo ng'ovudde ku ziri ze twalabye mu Ian, kubanga wansi olwege luno lwokya ne lusindika ne lugatta, bino ne byeyawula, bino ne bikutuka ne biddamu. Kati ezo planet oba continent ezaddako mu ion eyo obadde okimanyi nti ne ice akutula okunyogoga ennyo ne kukutula, bagamba ice anyize nnyo ekintu akigize kikaze kati kutula ne kiba nga kisobola okutuka. Kyovola abagamba anti kati abo abatamanyi batandise okkaayana ice akutula atya. Kati genda otekeko fridge yo, deep freezer, osuzemu amacupa ogasiibyeko nga kweri, otaasange nga gaabise nga gakutuse. Nagambye ndi mulungi mu kuwa example ez'okutegererawo okwamangu. Kati ne ice oyo ng'akutula, eno ne wakutuka, eno ne wa continent era mu biseera ebyo ne tubaamu ne continent eya Colombia, ne tubaamu ne continent eya Rodinia, RODINIA, ne tubaamu ne continent eya Pannotia,
NOTI. Era ezigambibwa okuba nga zezaaliwo mu kaseera ako. Proterozoic oba Proterozoic ion ebadde ya kusatu kuva ku myaka obuwumbi 2.5 paka ku myaka obukadde 5 anamukamu. Kati tugenda ku ion esembayo ne kati naffe gye tulimu. Era yakubuza in which ion gye tulimu. We call it the Phanerozoic ion. P H A N E R O Z O I C. Je tulimu. Okay? Phanerozoic etandika okuva ku myaka obukadde 540 obukadde 540 paka kati zezo ion enya. Kati mweyo eya Phanerozoic mwe muli obulamu obuli complex bwetwekenneenya, era mwe muli ebirina amagumba ag'omu mugongo, vertebrates, mwe muli mu biseera ebyo okubanga amayanja semayanja weegali, era nga obulamu obwo bwatandikira mu nnyanja wansi, era nga obulamu obwo bw'okubanga mu nnyanja waaliyo ebitonde bingi nga bwe tugenda okubisoma tubyekenneenye. Ekyo ekiseera mwe mujja gye tuyita Cambrian explosion. Era awo bwe tulabira okwegatta okwandibadde okwa planeti eno. Katulabe simanyi lwaki embeera. Okay, inamo embeera naye tuli stable nsubire mutuukirira. Era wetufunira tetuyita Pangaea. Eyo yali continent eya Earth nga yonna yeekutte wamu, ettaka limu, kati nga tekyali nti continent zeeyawudde. Egyo tuyita Pangaea bwe forminga. Pangaea, P-A-N-G-A-E-A. Pangaea, it was a huge landmass ngeri wamu. Era eyo yaliwo nga tetunatuuka mu gye tuyita the Jurassic oba Triassic period. Kati wetugenda mu Triassic period, eyo Pangaea ettaka eribadde eryekase olumu werikutulwamu ne likola continent 2 eyitibwa eya Laurasia, L-A-U-R-A-S-I, neya Gondwanaland. Abadduka physical geography tubalina na wano yonna tugendayo. Gondwanaland goba Gondwana, G-O-N-D-W-A-N-A. Era Laurasia ne Gondwanaland ze zitandika okudissolvinga ne zikutulwamu eno n'etomereri ne zireeta Zihimalayas okubaawo okuyulika ettaka neki weewatyo okuteekako ensozi ez'enjawulo paka okuvaamu continent ze tulaba mu kaseera kano. Era mpola mpola mu mbeera eyo obulamu bwatandika okugaziwa ne bujja ku ttaka. Era ng'emiti n'ebimera nga bwe tubiraba, ebisolo nga bwe tubiraba, emiddo ne gitandika okulabika. Muno ne tulaba zifangi, ne tulaba zi annelids, ebiwuka, ebyewalula, byonna zi reptiles. Kwe kutandika era kwe kugiwa erinnya eryo erya Phanerozoic nga kitegeeza visible life, obulamu obulabwako. Era
mweyo ey'obulamu obulabwako okuva ku myaka obukadde 541 paka kati waliwo okugwawo okw'ebintu ku nsi kye tuyita mass extinction. Ebinyonyi ebyaliwo ebimu ebitakyaliwo, descendants aba dinosaurs ne bavaawo, era mu kaseera ako mwe tulaba ate n'ebintu ebirala ng'ate bijja ne biddawo nga biva mu butafaali obwavunda obwasigalira obw'ebyebyo, kubanga dinosaurs we zaggwawo ate zafomingamu emmesi gye tulaba kati, yakomawo nga tekyayina maasi eri ennene. Era omwo mwe muva mammals, mwe muva ebisolo ebiri modern, mwe muli n'omuntu ng'ekisolo. Kingdom eyaffe mu classification, its kingdom Animalia. Era yeno phase gye tulaba nga waliwo ebintu ebyali extinct mu 2028, wabawo n'ebipya ebizze. Ba Mexicans ne bayiya kasooli ataaliwo mu nkola bw'etyo. Kati ezo Ion tumaze oginnyonnyola. That is essomo erisooka. Eryokubiri ngenze ku geological time scale. Gali amasomo 6 tujja soma 6. Kati ngenze ku kye tuyita geological time scale. Ion tumaze oginnyonnyoka ne tuziraba. Byomaze eri bigenda kutuyamba nga tuzza ate eno. Era eri woba tewategedde si kiwoba eno onaakola ki? Onaategeera. Naye nkulinamu obwesige nti oli muntu mukwasi, ojja kuba otukwasaganya era oba ojja kuba obitegeera nga bwe mbisomesa wano. Ate ebintu bino si bizibu. They are not hard. Bizibu ennimi ezirimu, ebigambo ebirimu, newe bityo. So ku lw'embeera eyo ngenze ku kye tuyita geological time scale, okubala nga tusinziira mu ttaka, mayinja n'ebirala. Ennyanja nga tukebera ku seabed wansi waayo, ne tumanya amazzi gaali gabadde wano okumala emyaka bwe giti. Eno ennyanja nkulu kweri, eno nto, n'eno eno yakajjawo, eno bweti wano waliwo omugga guno gwavaawo. Sibiri ebyammwe nti babitonde lunaku, agambye endowooza wano tekola, era wano wakulemye mu njogera ennyangu. Ebyafaayo by'ensi bisobola okubeera nga bibalibwa mu nkola eya okugenda mu mitendera chronology, nga tusinziira ku budde obw'amayinja mu ttaka n'ebirala, kye tuyita geological time scale. Era nga geological time scale tujjawulamu ne tugiteeka mu bintu ebyaliwo, ttaka lino lyaliwo bwe liti kye tuyita interval, nga tukola kye bayita de stratigraphic analysis. Stratigraphic analysis. Stratigraphic. Strati kiva mu kigambo strata, emmembe. Nga twekenenya emmembe oba leeya ez'ensi ezo, strata ku strata. Esookera ddala eri wansi nga tusimye tudwirinze, eyo yaliwo ddi. Neeno. Kuba kati tulina emmembe eri ku nsi ento. Tulinako ettaka etto ku nsi. Ettaka etto oli lyatajja okugamba Katonda yatonda ettaka. Kuliko etto. Kuliko ettaka eririna omwaka ogumu ku nsi kuno. Roundabout tuwe example we wanyonyonyola nnyo obulungi. Kwata ebisagazi, gendo bibike mu lusuku, maluchi them, bimale okulibwa bacteria, we binaavunda bijja kukola kye tuyita humus. Ekiriisa ekyo kifuuke black soil. Black soil oyo
obere kuleya ku nsi ku waggulu nga bivunze okumala omwaka bigenda kukola ettaka ekitegeeza eryo ttaka to bwe tuba tubala mu stratigraphic analysis nagambye si bizibu bino ebintu kasita oba n'omusomesa akuwa ekizampa ey'okwanguwa okutegeera. Abaana baffe baggwa lwakuba basomesa si basomesa, they are imitators. Ali mu kusomesa abaana abannyonnyola akuba bean seed naye agikopa mu kitabo n'ekigambo premium mu kitabo ate yeyita musomesa aba mukopi tawa example z'amangu kyobola waba kumakinga aba ne marking guide waba omanyi nnyo ebintu lwaki oba ne marking guide gambe no statement infusintu naye aba ne kyagoberera is following here. Now that is not a teacher aba imitator kyobola aba abantu baffe okusoma bagamba kuzibu tekusi kuzibu babikalubya tebatuwa example zitunyonyola mangu kati ekyo kyenkugambye ettaka etto ekkadde eribaddeho kati lijja muleeya kati ettaka ery'omwaka ogumu we wayitawo emyaka ebiri ng'era ndibisse eriddako liba ate etto ku liri lye twabika 2017 erizzeemu okuvunda kati erya 2019 liba tto ku lya 2018 era we tuba tulibala muleeya okuva waggulu nga tudda wansi ne tumanya lino lyaliwo myaka bwegiti lino lyaliwo bwe riti mwakikyenga kati mu geological time scale tubala nayo emirundi enanga we twabaze ion era scale eyo kwe tubalira ebalibwa ku yensi emirundi ena okuva ku formation eya sina kunyonyola earth we forminga nkyali mu kunyonyola bigambo bino obitegeere neme kuleka kantu konna tuleme kwekwasa bwe tunagenda mu maaso omuntu naddamu nankubira mbuulira ensi ojja kusiima nkubulidde bw'oba tobaddeko kati ekirungi obutambi byonna biri captured kati webiri ate radio etuuka wala n'abapya bajja kuba bawulira kuba luli abamu baali tebatufuna basi kati mu zino stratigraphic analysis ziteekebwawo nga tusoma readings nnya oba ensoma nnya esooka etulaga formation ya earth paka we tuli wano naye etuwaka space katini ku iyoni eno gye tuliko gye twavuddeyo ne tuyita ki Phanerozoic iyoni saagala mwerabire kati ne tuva ku eyo ne batuwa ey'okubiri time scale eba expanded view eya iyoni eno gye tuliko era mu nkola eyo iyoni eno gye tuliko nayo neegazibwamu ne bagikola timeline ey'okusatu kati time gye tulimu eyakati n'eyettaka kati eriwo nayo neegazibwamu okutuwa timeline ey'okuna so bajja ne batuwa esooka gye bayita the super ion gye tuyita the precambrium before life n'ebirala era eyo yeyina ion eya Hadian wansi wa Hadian ion kuliko era eyitibwa Eochian era nekubako Paleochian nekubako Mesochian ne Neochian era mwezyo awo tuba ku bukadde obuwumbi 4 n'ekitundu paka ku buwumbi 2 n'ekitundu ne tugenda ku era oba ne tugendera ku ion eya Proterozoic nejja netuwa era eyitibwa Proterozoic ne tubako ne Sardia ne tubako ne Ossetia ne tubako Mesopol kati ezo zibalibwa nnya esooka bagibala super ion ne bagizako ion era ne period ey'okubiri ne babala ion eya Phanerozoic ne balibwako era eya Paleozoic ne Mesozoic ne Cenozoic era
wansi wazo ne ziba ne period eya Cambrian etegeeza otuba tutandise ku myaka obukadde 5 Cambrian ne kuddako eyitibwa Audousian mu mbeera eyo tujja gifokasingako mu maaso awo eyitibwa oba Ordovician Ordovisia kubako the Silurian ne kubako the Devonian. Now Devonian period ye myaka obukadde 4 awo ebyennyanja we bitandikira okuba mu nnyanja. Ne tubako ne Carboniferous period okuva ku myaka obukadde 4 okutuuka ku 3. Ne tubako ne the Permian period okuva ku myaka obukadde 3 okusembera paka ku myaka obukadde 2. In fact ku myaka obukadde 3.5 paka ku myaka obukadde 2.5 kati Permian period. Kati okuva ku myaka obukadde 2.5 okudda ku myaka obukadde 2, that is the Triassic period. Dinosaurs zine ebiboya ebye eziflyinga mu bbanga we tuziraba. Tulaba ze tuyita Drosophila mellingsata mu biyita biki bino bimugamba ekibeera ku mazzi nga kiteekamu akakira kaakyo babiyita oba ebi sagala kugamba bigambo ebyo eyo balina engeri gye babiyita nti ebyegadda nga amazzi. Let me just simplify. Kati okuva ku myaka obukadde 2 mubimanye ebiina agama muzita dragonfly. Kati okuva ku myaka obukadde 2 okutuuka ku myaka obukadde 15 eyo gye bayita Jurassic period. 15 dinosaurs ebika byonna ziguganox zikizi Trinoxus ziki zonaawo okuvaawo ku 15 paka ku 10 kye bayita de Cretaceous period. Ezo nga bwe zijja. So tetwandizi luddeko nnyo abuti kuba twagala genda eri munda ate nga n'obudde bulaba bugenda. Wansi waazo ne tufuna ey'okusatu. Eyokusatu ebala era gye bayita de Cenozoic era. Ka Cenozoic era etandika ne period gye bayita de Paleogene period. Paleogene period wansi waayo yeyina kye tuyita epoch eya kye tuyita de Pliocene epoch okuva ku myaka obukadde 6 kubanga eri eyokusatu esembayo ne gye tuyita Neon extinction dinosaurs awo tulaba zigenda. Kati Pleistocene oba Pliocene yevayo ne tulaga age eya monkeys. Awo tutandika okulaba tutandise olwo okujjirira okuva kweyo ntugenda ku myaka obukadde 5 eyitibwa the Eocene epoch. Zonna ziri wansi wa period eyitibwa Paleogene period, wansi wa era eyitibwa Cenozoic era. Kutuuka ku myaka obukadde 3 gye tuyita the Oligocene period. Awo abantu olwo tetunajja aboti awo nga temunnabaawo mbeera nga tetunalabika tetunafuuka bataka ku planet eno. Ne tugenda mweyitibwa the Miocene. Kati Miocene eri wansi wa period eyitibwa Neogene. Kati period ya Neogene ne Miocene etandikira ku myaka obukadde 2. Awo wali incident oba ebikolwa ebitandika okulaga engeri gye twajja ku nsi. Rift Valley etandise forminga singa si Rift Valley, East African Rift Valley singa tewali bantu ku nsi eno. Ero giwange ekitiibwa. Kati awo ne tulyoka tujja mu gye bayita the Quaternary period. Quaternary period yesomebwa ku gundi ey'okuna era ena epoch gye bayita the Pleistocene epoch. Wansi wayo wali age gye bayita the Glacian, ye wali Carbarian olwo mu Quaternary ice age biki ebyo n'ebirala. Ne tugenda mweyitibwa middle age. Awo tutandise okufuna ze tuyita age zijja ku geological time scale eyandibadde ey'okuna. Do you follow? Ey'okuna kwe tutandikira okuba nga tuzibala.
Gelasian age, Calabrian age, Middle age, Late age eziri wansi wa Holocene period. Awo system otandika bwe tutyo okugibala scientifically. Katika tugende ku formation eya musana planet byonna tugenze ku solar system. Bwe twogera ku solar system twogera ku planet ezimanyikiddwa omwenda n'omusana gwamu n'agayinja gali ku asteroid belt. Twogera ku planet eya Mercury, twogera ku planet eya Venus, twogera ku planet eya Earth, twogera ku planet eya Mars, twogera ku planet eya Jupiter, twogera ku planet eya Neptune, twogera ku planet eya Saturn, twogera ku planet eya Pluto, twogera ku planet eya Uranus ne Kuiper's belt. N'omusana okubanga gukola ebitundu 9 ku 10 ku planeti zaffe. Kati wano tutandise okuyingira mu kinyusi. Tutandise okuyingira mu kinyusi. Modo oba ensoma ennuŋŋamu n'ennyonnyola enforminga oba okwebumbawo okwa solar system. Nkugambye otwogera ku solar system tutwaliramu omusana ne planet 9 eziri dominant zitumanyi. Kati mu solar system tuba tuteekamu ne Earth ene yaffe. Era mu kuformingibwawo kwazo gye tuyita the solar nebula hypothesis, ennyinyonnyola eraga amaanyi aga enjuba n'enjuba amaanyi gaayo okubanga ge galiisa n'okutambuza planeti zonna endala. Mu nnyinyonnyola eno ne mu nsoma kitulaga solar system yaffe. Nkugambye ekigambo solar system kitegeere bulungi. Omusana masekati ne planet 9 nga bwe zeetoolodde n'emyezi gyazo. Mu kye tuyita solar nebula hypothesis kitulaga engeri planet zifomingibwa mu musana okuva enfuufu ewamu ne gaasi. Akuba essimu simanyi oba entegeerayo eri etya saawa zino nga ndi mu lekica. Mbadde manyi abantu bwe batya batategeera twabagobye ku puroguramu eno. Please. Ennyonnyola okufominga okwa ekire ekyetooloola eky'enfuufu ewamu ne gaasi n'ekika ekimanyikiddwa nga solar nebula. Ekifuufu ekyo ekirimu olwanyi olw'olubugumo. Awo tewaliwo planeti yonna we tuli mu kwogera. Kati enfuufu eyo gye twandise ng'enfuufu ewamu n'olukka olwo birimu kye tuyita omukka ogwa hydrogen gwe tulabako era gwe tumanyi ogumu kugikola amazzi, ewamu ne helium. Helium yava ku musana era amaanyi g'enjuba gavaako ku musana nga helium ne gajja ebimera ne bigakyusa mu kye tuyita cyclic and non-cyclic photophosphorylation era nga ejja ne zizifuula gye tuyita plastoquinone. Sinayagala gendayo nnyo eyo aboti ebigambo byammwe ebyo ebya science. Kati ekifuufu kino kirimu hydrogen, kirimu helium nga kisobodde okubanga kyekyetooloola ku myaka obuwumbi 4 n'obukadde 5. Myaka obuwumbi 4 n'obukadde 5 ga kyengambye billion years. Ekifuufu kino ne kitandika okucontractinga oba okwegatta, era ekikireetera okubanga kyegatta
kyandibadde lwakubaawo nti mu kwetooloola kuno lwakuba kirina hydrogen ne helium kyaleeta okubaluka mu kyo. Mu kubaluka n'okwenyenya okumanya wabaawo ekibaluka kikola ekifuufu nekiyambuka mu bbanga nekikola ng'ekire nekyegatta. Mu kubaluka kuno okwa bulijjo kwe tulaba shockwave eyandibadde eri awo. Oli agamba atandise okugamba aboti ate kati temututandika tugira mu mbeera yammwe enfuufu etandika etya okwegatta. Genda gye bakubira obuwunga. Nagambye ndi mulungi mu ekizampa ezo. Ekyuma kikuba obuwunga obuvaamu ne bufuluma olw'okuba nti mota yakyo etambula ereeta empewo. Kati obuwunga obwo we bufuluma butandika okgenda nga bukwata ku kisenge n'abo abakola mu byuma n'olaba nga bubeekutteko ku ddiba lwakuba bo baba bagenda kunaaba nga bavudde mu kyuma ekyo. Naye ku kisenge obuwunga kwe bugenze ng'enfuufu n'empewo eneefuwa butuuka ne bwekwatako nga langi era okubuggyako obugagambulako nga bukoze emmembe nga bwekutte. Kati kyendi mu kutegeeza enfuufu eno olw'okufuuyibwa ne gaasi era kyobaye twatestinga hydrogen tukwata teka test tube eno ne tukola ki ne tu boilinga ne tuhiitingako wansi olumala hydrogen ono ne bagamba bikkulako era bwe muba mu testinga obikkulako wano katini bwoti ku test tube ne bayisaawo akabiriiti. Bwe bateekawo akabiriiti akola kye tuyita pop sound pa n'abaluka. Era hydrogen oyo gwe bateeka mu gaasi mu mayinja ga gaasi ago kyova olaba bano abasawo abafere bwe baba babba bakwataga amayinja ga gaasi ne bagassa ne bagateeka mu bizigo ne bakugamba kwata ne bazinga mu bubugo mu bupapulapapula mu bye bakuwandikisa ne bagamba kati bikwata ebizibu by'obinyweze. Kasita ogakwata n'oganyiga n'oganyweza kubanga galimu hydrogen. Kasita omukompressinga ne yenyiga nga bikwata omuliro ogenda olaba embugo zikutta omuliro oba opapula bagamba tota bizibu byo binyweze nga bikwokya olumala ng'obita ogamba bizibu bibadde bingi mbitadde. Naye nga bali mu kufera abafere bakozesa amayinja ga gaasi agagasawo agafere gasiya mu mbeera bwetu kuba bategeera chemistry wa hydrogen kye bakola babiteekako vaseline ono wa blue seal kubanga alimu ki petroleum is petroleum jelly yabireeta okuinginitinga ne bikwata omuliro. Kati hydrogen avaamu omuliro n'okwokya ate omuliro guzimba ne gaasi ng'afuuwa ng'alimu olwandibadde ng'olukko aleetera ekintu okwegatta ne kizimba. Njagala nkubuuze genda okwate kiro y'omuceere emu ogifune nga bagipimye kiro ya muceere emu guteeke ku mmeeza ogugabanira abaana bo n'ebikopo by'amazzi 2 by'oguteekamu ogufumba olaba oba munakkuta. Kati wotandika okubiteekako ku muliro ng'ogutaddeko n'oyiwamu amazzi olw'okubuguma kuli okwebbugumu omuceere guzimba ne gubaga n'amazzi ate ne gakulaga nti agamu gagenze nga vepa mu bbanga ne gakalira. Ogenda okugjayo gusa ate ku minzaani gubadde kiro emu nga guzitowa kiro nyingi eziwerako because olw'ebbugumu lino liteekawo weyiti emu mu bintu ebimu. Tugenda wamu. Kati nebula eno helium ne hydrogen bitandika okwekwata contraction ne wabaawo olw'okuba nti wabaddewo okwokyebwa okwo. Kati mu kubaluka okwo okwa hydrogen oyo shockwave eyo mu kubaluka okwo okwa kuba okubaluka kwe kuleeta ebintu okutambula oba okuyuguuma. Kati kwe kutandika okwetoolooza omukka ogwo n'enfuufu nebula etandika okwetooloola. Kati mu kwetooloola ekire kitandika okwekwata nga bw'olaba akazimu nga kasinkanye ke muyita whirlwind. Mu kwetooloola nga keetooloola ne kireeta kye tuyita angular momentum. Okwetooloola okwo
mu kwetooloola okwo okugenda mu maaso ku ango eza waggulu ne wansi. Mu kwetooloola kireeta gravity okusika, kubanga buli kintu ekyetooloola kibaako ne kye kisika kuba kiba kitambula. Okusika okwo, for example, nagamba ye lwaki tuwa example enzibu nnyo. Nagamba ekintu ekizito, for example trailer weba eyitawo n'osuula akaveera ng'oli mu muti, kagenda goberera trailer kuba edduka kagenda gigoberera. That is gravitational pull, yeba egisika. Kati gravity eyo mu kwetooloola netandika osika, oluyinja luno olufuufu luno lutandika okwegatta ne luflatteninga ne lukola emmembe gye nagambye eri gye tuyita protoplanetary disk. Emmembe yeekwata ewamu ng'omupiira, kuba okwetooloola we kuba kukola okwetoolooza kukola ekintu ekizingibwa nga omupiira. Olw'okwetooloola okwo okukoze ekyo ekinene ekiringa omupiira, wakati waliwo enfuufu endala ey'emabbali ate eteegattako, era nga boolaba akazimu nga keetooloola ketuyita whirlwind, nti kasasiro yonna teyeetooloolera kumu, wabaako ate aba emabbali asikibwa atali mpewo eri weesisinkanye, naye olw'okwetooloola kw'eno empewo kusika ono omulala ow'emabbali. Kati eno enfuufu endala esigaddewo ey'emabbali yeetandika okuba nga ate nayo yeetooloola, kubanga kino ekyawakati ekinene kitandise okwegatta ng'emmembe, ng'ate kidduka ku sipiidi ey'okwetooloola ennyo. Jjukira mulimu helium ayina amaanyi aga hydrogen ne helium, ate nga ge maanyi ge tukozesa okutambuza ebintu, nga bw'owulira solar energy, charging ekintu ekyo by solar. Olumala kikyajinga gakatinyiga yingini yakyetambule nga maanyi agakitambuza gavudde ku musana solar. Kati amaanyi aga helium ne hydrogen galeetera okwetoolooza enfuufu etavuddeyo okwegatta ku mmembe eri ey'emabbali, wabula eri mu bitundu eri ebirala. Kati ebyo ebitundu ebyo ebirala obwo nabwo butandika okwetooloola, we bwetooloola we busanga endala nga we bwekwata. Kati obwo butandika okukola kye tuyita protoplanets, ekinene wakati eky'emmembe ennene, mu okwetooloola kwakyo kusise obusaaniko obulala eri emabbali ku distance ey'enjawulo etali wano wakati mu kwetooloola kwenu. Kutandise nabwo okwetooloola ng'ate bwetooloola kino ekiri wakati kuba kye kirina amaanyi ennyo, kye kiri mu masekkati. Kati eyo senta eya nebula mu mbeera eyo, olw'okuba nti ku side eza ango ezimu teyina angular momentum okutooloola okwokuba nga ku ango eno yanjawulo n'eno, kyagireetera okuba nga ekolapusinga. Empewo eno oba enfuufu ebadde ekoze katugambe nga kolomu ng'omuti, kati etandise ate okukka bwekka yekompuresinga okwenyiga, era mu kwenyiga nga yeegattanga yo ekola omupiira ogumu, etandika okuleeta nuclear fusion, egatta hydrogen atandika okuyingira mu helium. Bw'atandika okuyingira mu helium, asika kiri kyonna ne kizimbulukuka ne kiba ekinene. Kyenagambye omuliro kye gukola guzimbulukusa. Kyenagambye ku muceere teekamu amazzi guteekewo walifumba gugenda zimbulukuka. Kakizimbulukuka ne kitandika okwegatta ewamu. Kati bitandise okwegatta hydrogen ne helium mu contractinga bikoze omupiira omunene ogubumbujja omuliro, kubanga hydrogen weegatta ne helium bikola omuliro naye ng'ate byegasse ng'omupiira, kwe kuvaamu kye tulita omusana. That is now olwo omusana gufomingiddwa hydrogen ne helium. Ekyo mu science gye tuyita the Tauri star.
yokka, then tauris TAURI star niche mu muliro banga nuclear fusion yebadde hydrogen yegasse mu helium muliro gukutte kitandise okuvaamu ekitangala n'ekyamaanyi getuyita solar energy. Amaanyi ago gatambuza ne buli obubembe obulala obw'emabbali obutegasse ku kitole eri bukyetooloola kuba nayo yeetooloola nabo butandika okwegatta outer parts ezo olw'okuba nti omusana gutandise ofominga gutandise okuta helium ne kireetera gravity okusika kuno okwago okwetolooza biri. Ate jjukira engeri ekintu wekiba nga kitambula mu format emu mu form emu kigendera ku speed eyandibadde emu. Planet oba ettaka liri eddala emabbali oba enfuufu eri etandise nayo kutambula nga we yeetooloola edda mu kkubo lyerimu era okubanga etandika nayo okwegattagatta mu bitundu ebyenjawulo. Olwo tulaba buli wali planet endala zitandika nazo mu mmembe neesigalidde oba mu ttaka n'enkifuufu ekisigadde bitandise okukola ki okwegatta dust particles zino era okutandika okuba nga zeegatta naye gye zitambulira nga zeetooloola zirekayo olulayini olwandibadde nga empeta ring kati nga kwe zigenda okwetooloolera olulayini lw'enfuufu eyo kubanga buli we lugiyitako etandika nayo okwekwata n'esigalawo nga boolaba ennyonyi nti weba egenda zino ezireka omukka ereka omukka kati akakakka akasigadde mu kutambula oba olufuufu olwo lye lugenda okukola ring planet kwe zijjanga okutambula gye tuyita axis ekwata mpola era eyo process tugiyita runway accretion. Nagamba nga bw'okwata omuliro n'oguwuuba bw'oti ogenda okutandika okulaba nga gukola layini eri complete eya saako ng'olaba gulinga ogutazikidde naye ng'olaba gukoze saako eyo eri complete. Kati kwe kutambula kuno okw'okwetooloola okugenda okukola planet lino ettaka kwe litambulira eritakutteeko litandise okukola olujegere oba olulinga olupanka eba akizo oba axis planet zaffe kwe zigenda otandikira otirutinga kwe zitambulira. Era olw'ensonga eyo eno outer part eya nebula gravity ey'emabbali eri kuba kati omusana gwegize kireetera mata oba buli olufuufu ne gaasi okutandika okukondesinga okwekwata webyetomera kwe kutandika okutukolera planet mu process gyengambye etiddwa runaway accretion. Era agayinja oba particles ezimu zegasse nga zanjawulo zegattidde ewalala zijjanga ate ne zitandika otomera zino ezitambula ne zeetomera ne zeegatta ne zeetomera ne zeegatta. Bwe zitandika okutomera nga zeegatta bwe kyekolanga akuba obudongo ng'ozimba enju okubako kano n'okubako kali ne zikola nga era bakuba plaster okutomera okwo buli kitomera ne kikwata buli kitomera ne kikwata kwe kutandika okuforminga planets. Awo planet yaffe gye mfokasingako earth nayo neetandika okuforminga ku myaka obuwumbi 4 obuwumbi 4 n'obukadde 5 emabega. Era nga yo okuje okwetooloola okwegatta ku sayidi eno n'okutomerwa kyagitwalira emyaka obukadde 2 yeetooloola etomerwa wegattako kino weegira kuzimba nga bw'ozimba. Kati lwakuba omusana guli wali eri wakati gufulumya amaanyi gaagwo guta empewo kuba buli kintu ekyetooloola njagala okwate omukono gwo teekawo olugoye oba ku kateni oba ku waya okole bw'oti ekyo kyenkoze mpuubye ng'akuba oluyi okwetooloola kukola empewo
ekintu ekitambula kikola empewo kati mu kwetooloola okwo kukola empewo eyo ey'omusana gye tuyita solar wind eya star eno gye tuyise tauri star oba omusana empewo eyo buli wokola bwoti ejjawo ebikyafu kubanga osobola okukozesa empewo okwera bwefuuwa enfuufu evaawo kati solar wind efuuwa mu masekati ga zino planet we ziri awo ezitandise okukondesinga oba okuwola efuuwa matiriyo ali mu masekati ono aganya okugyegattako kuba yeetambula emufuuwa najja ne yeegatta ku zino endala planet ezitambula oba ku planeti yaffe ne zitandika okusikibwa condensed zino bodies ne zitandika okusikibwa so eyo process yegenda okutuleetera accretion discs era nga zonna zitulaba ne planet endala kuba solar wind ekyafuuwa ekyateekawo tovola tulina planet endala ezitulaba eziforminga mpola mu universe yaffe ekisobola otuleetera planet kati gwe togenda kugiraba nti kati tufunye planet ejjudde enda kubanga kijja gitwalira emyaka obukadde 2 togenda wangala myaka bukadde 2 togenda naweza myaka 15 kuba omusayite gusukka waawo kati you cannot see, you will not witness but nga kigenda mu maaso kati planeti yaffe netandika okwekwata mpola ngeyita mu accretion yono paka munda waayo we wafuuka nga wokya nnyo nayo kubanga era n'okwetooloola kuno kutambula kuleeta ebbugumu kyovula abo otambula ennyo ng'otandika otuuya nampulira ebbugumu ongeze kati planeti eyeetooloola etambula olwa solar energy ebuguma nayo munda etandika okubuguma munda etuyanye emerutinze ebugumye kyovula bagamba n'otambuza engato okuva no paka Kampala otuuka sole eggwerera olw'okwokya n'okubuguma kuno kati okwokya kuno kugireetera okumerutinga planeti yaffe n'okutambula kati olw'okutambula okwo okwetooloola nga gwegasse ng'omupiira ewamu ogubuguma ze twandise the siderophile metals SIDEROPHIL lulinga lwege kati olw'okuba nti muyo ebyuma ebyo byowulira ayani aluminium ebyo byonna byuma copper is a metal ne bamusima mu ttaka iron bamusima mu ttaka eri wansi kati ebyali bizitowa material oyo ow'ebyuma ebizitowa ye n'agwamu munda olw'okuba alina density oba obuzito obw'amaanyi ebyuma ebyo omupiira guno gwetoolodde gujjudde naye olw'ebyuma ebyo ebizitowa olwa material emu ezitowa etandika okusinkinga n'egwamu munda ekyo kye tuyita the iron catastrophe etandika okuleeta okwawula mu kye tuyita primitive mantle ne gye tuyita the metallic core era eyo period naye etwala emyaka obukadde 10 nga earth eri mu kufoominga kati olw'ebyuma ebyo okugwamu buli kyuma ekizitowa kigwa wansi ne kiyita ku kitazitowa kati ekizitowa ennyo kyekya wansi ekikidirira okuzitowa ne kidda waggulu ekiddamu kati awo planeti yaffe okuva ku lubengo lwa wansi etandise okukola layers stratas zitandise okukolebwa kyova olaba ebyobugagga eby'ebyuma ebizitowa tubisima wansi si waggulu kuba byagwamu olw'okuba nti bizitowa era mu kugwamu okwo n'okusikibwa kwe kukola leya eza structure ey'ensi era olw'okusikibwa ekizitowa nga kye kisokka wansi ne kisika ekikidirira okuzitowa ensi n'etandika okuzimba kye tuyita magnetic field etandise okuzimba magnetic field
ebyuma ebizitowa wansi ne bigira mayinja bwe bityo paka olutako lwali lutazitowa ne ludda kungulu kachovola bensi munda mukowa enjazi ez'ebyuma eby'amaanyi ate ebizitowa because they sank in byagwamu munda. Tugenze mu maaso okugwamu okwo kwe kutandika okufuna magnetic field, kwe kutandika okufuna ze tuyita poles, north pole, south pole. Olutako olutali luzitowa nnyo ne lubeera nga lujja kati ekizitowa kye kisooka wansi paka kitazitowa we kiddawa waggulu. Eryessomo tulirabye erya formation eya solar system libadde lya kusatu nga tulaba ne earth eformingibwa nga tetondebwa nga teri katonda, let there be earth. Tevula anagamba njagala ombulire katonda waba abeera mu ggulu, he stays in heaven, nga he also created heaven, yali abeerawa nga tanatonda heaven? Kuba answer togirina kati awo toddangamu. Abo toddamu ekintu ekyo toddangamu kuba mulimu abakyatagalira mu programu eno, abakyagireetamu, abataagala kuyiga. Bw'oba toyagala yiga vaako munange, programu nyingi ne TV osobola ogendako n'olaba, genda olabe firimu tetwesonyiwe. Solar system eformingiddwa tugirabye okwetoloola kuli okwa planet gwegenda ereseewo omukululo ke kakapanka ke tuyita axis planet era kwe zeetoololera ne guno gujjwa. Kati tugenda ku ssomo lya kuna. Essomo ly'okuna tugenda kulaba gye tuyita the Hadean ne Archean Aeon. Twazirabyeko eri emabega. Hadean planet tesobola kubeekako nga luweege olw'oluliro ne Archean. Katusooke tuzekeneenye tulyoke tujje tulabe omwezi nga gufominga mu mbeera. Nkugambye lesoni nnene nnyo, tujja gyetaaga ne programu endala era eya human planet eddaka eri kino tuki ironing out kiveewo. Okay, kati Hadean, the Hadean and the Archean Aeon. Aeon esooka mu byafaayo bya planet yaffe ye Hadean. Olwo omupiira gumaze okwegatta, ebyuma eby'amaanyi bisinkinze munda, leya zizze zigize bwe ziti naye nga wakyayokya. Kati eyo etandika ku formation ya planet yaffe ngeri mu kuformingibwa era negobererwa gye tuyita the Archean Aeon ey'emyaka obuwumbi obusatu n'obukadde 8. Enjazi ezisinga obukulu ezisangibwa mu planet Earth ziddayo emabega ku myaka obuwumbi 4, era nga tulaba wano tuyina obwandibadde nga bukristals, oba tubuyite obukunkumuka obwa zircon. We call them tuzita detriato zircon. Wetugamba detriato kitegeza containing all composed nga birimu kye twandise detritus. Okay, detritus kitegeza ziba debris, olufuufufuufu, janka, rabo ebyasigalirawo ku kintu ekyakutuka ne biteegatta. Nga bonagamba tukubya akawunga naye musigaddemu empulunguse. Kati zino empulunguse ezitasobola kumerutinga bulungi eza zaclone oba zalcon zisangibwa mu njazi zaffe era nga zaclone abamu kye tuyita zirconium oba zirconium oxide, era
eyo yalinga ekyuma ale looking metallic oxide nga afaanana nga alumina omuli gulu ayitibwa glucina zirconia yttrium ne thorium. Muganda wange granabot abantu obaleetedde obuzibu era nga mwe mulina ayitibwa hafnium alina atomic number ya 72. It's a tetravalent metallic element. Ezo zonna zircon. Kati empulunguse eza zircon periodic table baddo manyo gimanyi gwe wekka oba olaika to gimanyi na gimanya bulungi. Ziddayo ne zitulaga empulunguse mu myaka ziddayo ne zitulaga ezisigala mu mayinja agasinga obukulu ku nsi, oldest rocks. Empulunguse zaamu zitulaga nkulu ku mayinja, amayinja gali mu myaka 4,000 kyokka empulunguse ezasigalawo eza zircon oba zircon ziddayo zate nga zo zisinga ku mayinja ago obukulu tezasibwa bulungi, zo ziddayo ku myaka 4,000 n'obukadde 4 nga olubengo lw'ensi luli mu kukolebwa crust eyeri munda ne earth yennyini ng'efoomingibwa. Kati kye tuyita giant impact hypothesis oba ensoma eraga nti waliwo ekinene ekyajja ne kitomera okutandikawo omwezi, kiva ne kitaga nti oluvannyuma lw'okubanga emmembe eri wansi ekolebwa ey'olubengo planeti yaffe yajja n'etomebwa obwekutte nga baplanet akatini akatanafuuka kinene akagobebwa solar wind mu kkuba ery'endala kajje keegatte ku kinene kajja ne katomera. It was a protoplanet. We kajja ne katomera ne kasindika ebitundu ebya manto y'ensi oba kye twandiise ejjinja semayinja ery'ensi erisooka ewamu n'olubengo olwo. Ebitundu byalwo lwakuba nti bitomeddwa planet eri yajja n'etukoonamu pa egobeddwa solar wind byakasuka mu space yaffe mu bwengula bwaffe byakasukayo material mu bbanga. We bikasuka material oyo n'atandika okutonda omwezi. Atandika okutonda omwezi. Bw'atandika okutonda omwezi ngenda kutuukayo engeri gye gufoomingamu topapa otegeere lwaki kuba bamu mujagamba lwaki tegugwa bwe buba bwatomerwa ne bwambuka nga bonaabaawo ng'ettaka liri awo wansi n'okwata n'otomezaamu n'okubamu oguyinja tu nga nalyo litambula waliwo eribuuka ne lidda mu bbanga. Kati eryo lyadda mu bbanga liryakola planet lirikola omwezi. Kati ojagamba lwaki tegugwa kubanga ogenda kuyiga beerako. Okusinziira ku bye twekenneenya ku planet yaffe ne ku celestial bodies endala kuliko craters. Nga bw'olaba bino crater lakes ze tulina ezimu tezaali za vent za volcaniste, endala zaali z'amayinja agajjanga ne gakuba. We gakuba ku planet yaffe gakuba ne gasinkinga ne gakka wansi ne gateekawo ekinnya. Ebyo ebinnya ebimu bye byasobola kati lwakuba nti lijze nga jjinja we likuba mu lwege ne likka paka gye liyimiriridde nga speed yali esibye lwakuba lyo terisobola kuyitibwa kubanga ejjinja oyiwako amazzi ne gatayitamu kiri awo. Ebituli ebyo byasigalawo enkuba weetonnya ebimu ne bifuuka ennyanja. Kyova olaba ogenda wansi w'ekitoogo wansi w'ebitoogo oba entobazi ezisinga ezimu wansi waazo ate waliyo olwazi. Amazzi tegagendayo kati ne wabeera waterlogged ne kifuuka ekitobazi kuba eri waliyo ejjinja semayinja erikola nga seminti. Kati amayinja ago agamu ebitafoominze planet ebirala byajjanga ne bitutomera tuziyita meteorites. Era mu kye tuyita the late heavy bombardment gatuse kulanga buse kuzinga bomb. Kati eyo bombardment system eyo etandika ku myaka akawumbi kamu myaka 4,000 n'obukadde 100 era ne tukubibwa paka emyaka 3,000 n'emyaka
obukadde 8 tubala tuva eri waggulu tuli mu kujja eno kuba ensi kati tuli mu gibala eri okuva mu bukadde bwayo okugituusa kati wano eno tuli mu kwenoonya twajja tutya kyova mbadde sagala kutandikira ku bantu twajja bwe tuti ntandise nayo so that ekyo tukimalewo anaddamu kibuuza wano ekigambo kye ndikuddamu ojja kukinyumizaako ne yakuzaala mu mbeera eyo so beera attentive kati amayinja gano meteorites zitukuba zijja zirimu omunnyo zirimu kiminerals endala zikuba ziyingira munda bw'oba otaddewo obudongo bwo ng'ogenda kukuba bulooka ng'omaze obusamba buyidde oli wabukubamu ejjinja terisigala ku ngulu kubanga lizze n'amaanyi likuba ne liyingira munda kati ezo minerals ezaleeta zezingira munda ebituli oluusi ate we liyise ne lirekawo ekituli ezo creators ezimu zetulaba era ebyo byatukuba okuva ku myaka obuwumbi 4 n'obukadde 10 paka ku myaka obuwumbi 3 n'obukadde 8 ayitegeera emyaka mingi bukadde obuli awo ekyo nekikomenkereza gye tuyita Hadian eyo y'oluwege kubanga bizze ne bitomera olubadde ng'oluwege oluugiruugirwa earth ebyuma ebimu biri wansi bigize naye nga lutokota olunyata lw'omuliro olulinga oluzizzi kati bino we bijja byo bijja bikondensinze bikuba ne bitandika okwegattamu wansi eyo byegatta bifoominga bigireetera okulinga n'okukwata bwe tugattakaawo volcanism era nayo neeba nnyingi olw'okuba nti waaliwo ki heat flow ebbugumo nga lisaasaana lingi ennyo mu kye tuyita the geothermal gradient omayinja wansi bbugumo likola gano gessa gano gakola ki kati zino kristo eza zircon oba zircon zivaayo ne zitulaga nti ezimu tezafoomingibwa ezimu tezagira ezimu tezessa tezagira zasigala ng'empulunguse kati ku mbeera eyo ne tutandika gye tuyise action ion oba tewategedde action ion weetandikira va ku radio kubanga nasoose nenzinyonyola ion zinnya kati nga tutandika action ion earth etandika okukulinga ewola mpola naye mu kutandika okuwola obulamu bwali tebusobola kubaako ku surface ya planet earth lwaki kubanga atmosphere n'obwengula bwa action ion mu biseera ebyo eby'emyaka obuwumbi 3 tewaliwo oxygen kitegeeza wewawa tewaliwo oxygen tewaliwo ozone layer olububi olwo olw'omugwengulu olw'omu bbanga olutulemesa kye tuyita ultraviolet light ekitangala ekyetabu ekiri violent ekiva ku musana helium otutuukako direct kubanga oxygen yagikola ozone layer kati tewaliwo kintu kuba there was no oxygen okay kati mu mbeera eyo nga action period etandise okuvaawo etandise okutambula kuva ku myaka obuwumbi 3 n'obukadde 8 ne tudda ku myaka obuwumbi 3 n'obukadde 5 tutandikawo okulaba fossils ebintu ebimu ebyasigalira mu ttaka ebiddamu ne bitulaga ku myaka obuwumbi 3 n'obukadde 5 byaliwo era ng'ebyo ebimu byasurvivinga zetuyita nga bisurvivingira zetuyita hydrothermal vents eziri wansi mu surface y'ensi ezo hydrothermal vent nga wolaba pipe zemuteeka ku tooyi okufulumya ekivundu mu tooyi vent kati tuzirina mu planet earth zezitolokebwamu amazzi agamu agava ku water table agakola ki ensulo bwe zityo embale eziri ku ki ku earth kubanga mu mbale omwo mwe muva obulamu mu lubale kyovola bali bakita lubaale ne olubale crack
oli aganja kuba nkuteeka olubale ku mutwe akuteekeko crack kyovola ne mu maama wo wayita mu lubale n'ekijanjalo kiba kiva mu ttaka kyasa ettaka ne kiteekawo olubale buli nsigo n'omuti gwasa ne guteekawo olubale that crack kati obulamu eyo we call them hydrothermal vents. Kati tugenze mu kwekenneenya omwezi engeri gye gujjamu planet etandise okukola ki okulinga tugenze ku formation eyaki ey'omwezi tuli ku ssomo lya kuna essomo ly'okuna akatundu akasoose oba erya Hadian ne Archean kati akatundu akasooka mu ssomo ly'okuna that's the formation of the moon wetuguvaako tugendagenda ku first continents tugende ku oceans ne atmosphere tutandike origin of life. Formation of the moon tuli mu Hadian ne Archean akatuli mu Archean Eon tugenze ku mwezi engeri gye gwasobola okuba nga gukola ki guformingibwamu. Omwezi ye satellite yaffe gye tulina oba ekyo ekituli mu bwengula eky'obwewangiro sijja kugamba ekitonde ekiri mu buwangiro bwakyo si mu butonde bwakyo nakyo tekitegeeza mu butonde kitegeeza mu buwangiro we tuba tukwenneenya era ekiri mu solar system yaffe. Mu program eya Apollo basindika ebyombo ku mwezi surface ne bikomyawo sample z'ettaka n'ebiki ebigiddwayo eyo era ne kitulaga okusinzira ku radiometric dating nga tubala amayinja agaliko eyo gatulaga nti omwezi gwafomingibwa oluvannyuma lw'emyaka obukadde 3 nga solar system yaffe etandise ng'emaze okufomingibwa. Ekitegeeza planet Earth nkulu okusinga ku mwezi egusinga emyaka obukadde 3. No fool is going to tell you byonna ne babitonda mu lunaku olwokuna. Okay? Kati okutomera tulina kye tuyita the giant impact hypothesis. Giant impact gye nagambye ekiringa planet bu protoplanet kajja ne katulaga nga katutomedde era ako bakatwala okubanga in fact scientifically tugiyita Theia THEIA yajja netomera planet Earth bwegitomera yajuwa gye tuyita glancing blow ba bwegitomera bweti nga nagambye bwokuba mu kintu wabako ebisammuka kati energy ey'amaanyi kiraga yali ekubyamu emirundi obukadde 10 ku maanyi aga juzi nga planeti yaffe edzeemu okutomerwa okw'amaanyi okwajjawo dinosaurs mu kye tuyitadde Chick-Zuckerberg impact CHICXULUB. Kati olw'okutomera okwo kw'amaanyi nga Theia etomedde planet Earth bwe yatomera n'ekasuka ebintu ebimu mu bbanga era okutomera okwo kw'amaanyi kwaleeta vapor ne kuleeta oluka okusitula ebintu ebimu ne biritwala mu outer Earth waggulu eri leya za Earth eza waggulu n'ezo ezaali zimeltings zonna ne zambuka ne zigenda waggulu. Oluka luvaawo lutya aboti ogamba yetomedde ate nereeta vapor vetya. Kwata omufaliso guteeke ebweru, kwata kiboko oba omusekuzo gwe basekuza okuba omufaliso bw'onaagukuba gujja kuvaamu oluka. Omufaliso gujja vaamu oluka lwambuke mu bbanga n'enfuufu. Kati n'ekyo bwekityo bwe kyalinga wano ku planeti yaffe. Kati ebitundu ebimu ku manto yaffe material negenda mu bwengula mu orbit okwetolola Earth. Jukira Earth gyetomedde etambula kati n'ebigenze mu bwengula bigenda kutandika okutambula.
byetololere mu bbanga eyo we byetololera mu bbanga kuba bitambula ate nga biri byo waggulu okutali kumpi naffe eno bitandika okuwola era matiriyo eyo yatwala mu mbala yakati wiiki nga 15 okuwola okola omwezi kati ogambira lwaki tegukwa kubanga planet yetambula ate matiriyo yagenda mu bbanga nayo nesikibwa gravity ya planet yaffe eno okutambula kati olw'okutambula nti matiriyo egenze mu bbanga mu kutambula ng'egoberera planeti yaffe naye etandika okwekwata ng'eyaffe we yeekwata ng'eva ku musana mu kubaluka ojja kuŋŋamba lwaki njagala olabe bw'ogenda lwaki ye empaka za empitambi bagamba owunyako buwunyi kati njagala ogende ewali enjuki ozikubemu kati enjuki esobola okugoba okuva wano paka e Kampala ng'odduka n'ebigere kubanga yo etuuka nga tekyadduka naye gwe buli bw'oba odduka osika empewo kyova olaba odduka n'akasati ne kadda emabega kati ye enjuki edda kweyo empewo gravity yo yegisika kyova olaba bagamba gwa wansi ogenda kudduka okoowe oyimirire zikulume gwa wansi bw'ogwa wansi n'olekerawo okutambula nga n'enjuki zibula nga zitandika okuddukira ku sipiidi yazo nga tezikyakulaba nga zinoonya engeri gye ziddayo ziba tezikyadduka genda mu maaso era zigendako kasitogwa wansi zigendako neno force gy'obadde nako ey'empewo ne zituuka eri ne zibula ne zikuleka emabega nazo ne ziba nti zikyagenda ne zigira kubanga zo zibeera wali ssebo nga enjuki bannange nga zo ziri mu buli wodduka buli wongera mu speed empewo yo yezisika gravity kati n'omwezi tegusobola kugwa kubanga planeti yaffe etambula nagwo gutambula bwe gugisika ebigambo bino bwe twali tubisoma nze tebabiŋŋondeza nga we mbibagondeza tebampaayo example n'emu bweti babitugamba nga bugambi we batyo the ejector into the orbit around the earth could condense in a couple of weeks under influence of only gravity. The ejected material became more spherical body. The moon. Lesson finished. Kati nze ndi mu kugondeza obitegeere bulungi mu mbeera eyo kuba we nabisoma nabitegeera. Aboti tusigaze eddakiika mmeka? Tuyinza tusooke watukwatirawo ku mwezi kuba tuba tugenda kuddako kontinenti ezisooka tugende ku mayanja ne mu bwengula tulyoke tutandike origin of life. Ntambule tukwatire wali ku origin of life obudde bunaatusobozesa saagala kutwala butwazi bantu fa sipiidi eyo bwetyo etali nuŋŋamu. Katusooke tusome ku message zaffe wano nga tukwatiddeawo ku mwezi ndowooza ate munaye Malcolm X yatugamba tobawa bingi nnyo ojja basuula eddalu olumu basooke badigestingeko ebyo mu mbeera bwetyo. Kansooke tulabe message nyingi. Grand Zulu, I have been waiting for Jesus Christ, but this is the return of Jesus Christ, because I have known where the world started. Continue unaddressing the truth. Baluku okuveka sese agambye bulijjo abadde nga alinda Yesu Kristo komawo naye kati kuno kira kagemadda ga Kristo mu mbeera bwetyo. Somebody who never existed, Baluku cannot return because he never existed. Mumbere yo wabula gambye atandise okumanya ensi bwe yatandika yongera unaddressinga okusumulula embeera bwe zityo nkyazisumulula nkugambye tukati tukwatiddeawo ku mwezi nga bwe guli. Man, you are truly wide. Onagambye kasajja gwe oba musajja gwe oli mugazi nnyo. Omulembe gwa Yesu gwavaawo kati tuli mu mulembe gwa Abbott, ye messenger, Messiah, priest and teacher. Amukyalimpa kyalimpa bwatyo bwagambye. Ona sindise message, a flower gift for you. I've sent for you this gift
to wish you 12 months of happiness, 52 weeks of fun, 365 days of success, 8,760 hours of good health. Of good health, 525,600 minutes of good luck. Ngampadde nyingi nnyo. Nadamu natuwa 31,560,000 seconds of joy and good lunch. Man, I'm going to bring my head to you. Are you ready to pump it? Oli ready omutwe gulete tewali mbeera yoda. About kwegamba olunaku olw'enkomerero n'okusalirwa musango ebyo byonna tebiriiwo. Sanyu Rashid ekitumba tebiriiwo. That is garbage. That is garbage, tebiriiwo. Banaye kyalimpa kanyansinga message tugirabye. About, hey About, you killing me, man. I have changed your name. I called Horror because Otisa Engenzo. Otisa Ngezo film. You are not series. Gwe Terminator. Not love stories. Gwe Avenger, Predator, and the Avatar. Okay. Hard luck grand About. Asindiriza. Drireba. Mi bi bada boda wa boda no me abe boda awa the foy refusas. Peace, luck be with you. May the day go well for you. Agubiru Bernard within the tourism city. Twine around the town. About thanks for the program. Indeed, the Clouds FM is of its own kind, having programs which awaken our brains. Majita all round information. Hi About, you are the greatest master ever in my life. Help me, I want to know the distance from the sun to planet Earth. Isingoma Peter, in fact your distance ya planet Earth okuva ku musana ne light wa traveling zezimu ku coordinates ezagiza pyramid. Sagala tupape tuchali mweno topic ebyo byonna tugenda bisoma mu maaso. Sagala kwati kubuukira njagala kuki I'm unleashing. Thanks Grandmaster, may you enlighten me. Did the following creatures exist? Mammoth, yes. The griffin, dragon is existing angako. Dinosaur, yes, dinosaurs izaliwo. Afande Kitumba Ashe. Thanks for the program, brother. Why are they encouraging us to move that skin on our penis, yet we have been born with them? This is a Pirwo Kenny Jeffers. Wachi batugamba okusakamusizinga. As if nature, who circumcises the cows? Nabagamba Saddam kuwomerwa mumbeera bwetyo naye. Anyway, that is another day. Naye nabinyonyolako wali eri okulemesa Y chromosome ne mumbeera bwetyo naddala bino bya USAID ebyo. Mumbeera bwetyo. About thanks for the program. I'm in class. Do you have videos? And what is the cost, Siraj? Okuva Katabwe. Guba mutwalo gumu. Konsonga heri. About jajja wabasomesa ne bajjajja bonna ku nsi yaffe eno webale otusomesa. Kitumba wano tutaddeko oyo Rashid. Hello Grand About, nze bampita Collins okuva Chiko.
ngenze ku Google nenfunayo kano. Please, akabuuzo tetwagala kutuletera ebyo bintu byamwe bya rido bye muwulira ebyo bye babalimba. Don't tell us munsonga eyo. Okay, Grand Abbot, thanks for teaching us. I'm Joseph Twine from Chitagwenda. I would like to know how was Tiktarik formed and what is formation of other creatures. Bino byonna byonna tugenda kuba tubitegeera. Nkugambye ne program eddako ku Sunday ja Human Planet. Wetukomye wetugenda otandikira. Nga tutandika ne first continent. Tutandika olaba creature kye yasooka nejja eno ki zonna. Tetugenda kuleka jinja nti tuli mu mbeera bwetyo. Hello. Oh, hello dear. Banange. Bakyala banayi tusime program. Nze musajja okay. Banayi. Okay. Hey Abbot, thanks for the show. I'm locked on straight outer Salama Road Machindye. Ali rocked in outer Salama Road Machindye. Abe Machindye tubagala nnyo. Kampala. Alimu Machindye division. Oyabakalometi wange. Doza alimu kikwasaganya bulungi. Mbeera agitwalaganya. Katulabe. Nkwagala nnyo omusomesa. Thanks Abbot. Kwendi eno mukono mula. Waliene mukono mula. Dazulu, thanks for the progi. This is Nicodemus. Yeah. Grand Abbot, thanks for the program. Walai, it is really a great job. I'm ready to get lost with you, my fellow Africans, instead of white man teaching. Country boy, Suji Chitumba. Grand, indeed you are undisputed. But can the moon follow the earth? Yet the moon is heavier and bigger than the earth. Let me see if I can at least challenge the master. I studied that little simple A-level physics paper 1. Alinaitwe ine Luimi. Omwezi tegusinga planet Earth bonene. Tegusinga planet Earth bonene. It is not true. In that period, choino manya guina low density. Guina low density. Eri low compared to Earth. Era density yago eri lower kuyamazi 3.3 and katuli mu physics. Kati ate kufe tuli ku 5.5 tugusinga mu mbeera bwetyo. Kuliko n'abagala okwogera. Okay, sagala ba dictator. Esebo oba nyabo. Esebo. Webale programu musomesa. Esebo webale kubanga nawe ko ligwani okubiddewa. Ono bamwesere tulias kuno mbalala saloon kuno mukisenyi honyini. Bo mukisenyi mbalala. Tulio tukuvirizo olio no twegesa ampora. Ate na nyendo ngambiro. Mumahanga ganu gona gali musu muno. Yanga kiriye nyeri na abantu abakufu muno. Abachi? Abakufu abantu abakufu tusembayo. Abagufu botegeza short. Yanga kibazosoborole mu mazenkinge hao. Okay. Abawuliza bona nyibagoza abafotyo. Esebo amanya gwani? Ambanya tajunya simba. Okay. Dale. Ashe. Okay. All right. Tubadde tukyali mu nga bwe twekenenya bwe tusoma message zino nga bwe tuli mu kuwunzika. Hey Abbot, you are the greatest master ever in my life. Isingoma Peter okwetolola town. Thanks for the nice show, Grand Abbot. It is said that the moon reflects light from the sun. How is it done? It's skinny.
kasusu kigambibwa omwezi gujja ekitangala ku musana gukikola gutya naffe ekitangala nga bw'okiraba naffe tukijja ku musana. We don't get light from anywhere. Kati gwe gujja kuba guli mu planet yaffe ate guliko waggulu on higher level ku yaffe kati guli mu inner space. So go gutapinga kiringa bw'olinnyo omulongooti tawuni yo n'oba ogiraba okusinga ffe abali wansi. Kati go gutapingayo nnyo eri ku musana ekitangala ky'omusana nkigukubamu. Kati wekigukubamu ne gwaka nga naffe planet yaffe kati ekitangala kigukubyemu wano waase abali eri abeetolodde walala be bali mu kizikiza kuba bavudde mu side y'omusana ekitangala okitufuniramu. Kati go guli waggulu gufunako fule mu bitundu ebimu ennaku 27. Kati ffe ne tugulaba nga gufunye ekitangala ky'omusana nga gwase. Kyobola satellite zivayo ne ziraga paati ezaffe ezimu nga ziri dark nga ziri mu kiro kuba omusana tegutuuseeyo, endala ne ziraga nga guli mu light mu kitangala nga tugufunye. So gusika kitangala nga naffe era bw'okiraba wano. Kyobola ekitangala ekire bwe kiyitawo ne kigira direction gy'ofunamu ng'ofuna ekizikiza. Mbeera bw'etyo. Messages sijaziddamu. Okay. Okay. Allo. Omusomesa Aboti. Webale kuweereza mukama wange. Esebo webale kuwuliza. Shabani Kibumba nga bulijjo. Esebo mukulu Shabani. Kaakati omusomesa ekibuuzo kyange. Obwedda amadde kumpuliriza okuva gye twatandikidde. Ate nga twakatandika gakyali mabaga. Era okuyiga nkiki. Naye wensigadde nga sitegeddeemu. Ogenze n'oba ensi eno mu kutandika. Ndima yagundi ettaka gundi ebiyinjayinja byewumba. Enfuufu dust. Enfuufu ebitaka byewumbawumba. Naye ekibuuzo kyange bwembuuliza ebyo ebitaka ebyewumbawumba n'enfuufu byo byajjawo bitya? Kati awo oyagala tusome Big Bang tudde ku biliyoni 13. Kati ebitaka ebyo bifo nga tebineewumba byo gye byava biryoke byewumba byo byajjawo bitya in existence. Naye nga wasigadde tuli ffenna bantu omusomesa. Ashe. Webale kuweereza. Ashe. Okay. Message zo zikyali nyingi nnyo. Man, the man is right. This is the return of Jesus Christ together with Haile Selassie and Nabi Muhammad etc. Kimera Adam. Kimera Adam kale katsoke tulaba abateesa. Tuke tusome message. Allo. Ani ono? Esebo oba nyabo. Dana Marugo Road. Esebo. Atukuna nikubuza. Omuntu kwanza obanjira akali omunyungu omumiraguzi. Ani? Omuntu okubanza obanjira Adamu akali omunyungu akali omumiraguzi. Okay. Adamu tabeerangawo ku nsi eno. Omuntu ata existing anga tetusobola mugamba. Naye ng'omuntu yasoka ku nsi muddugavu sagala mupape gye tugenda. Nsumulula ate musuna. Gye tugendeyo okulaba paka abantu okuva ku nsi tulabe abazungu bajja ddi neki enjovu zajja ddi byonna tujja kuba tubisoma ku programu eno gwe bamugumiikiriza. Allo. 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 Esebo isingoma. Atina baningamba. Tumansa Jesus ata existing. Program eno wakajuliza banga linkana ki? Nkatamika last week. Kati gumiikiriza sagala ku nenga Jesus ta existing angako.
Gendo nonye history ya letter J. There was no letter J on this planet paka 15 abiri mwena so tosobola kubaawo nga gwe Jesus nga letter J teriwe erinnya lyo. Ate obubuzi ati ezo rocks kuita ku blastinga intuitaga kuforminga the sun zika